abazanyi ba timu ya Gwanga The Cranes amakumi abiri abaguchangira abweru we Gwanga abaitiddwa omutendesi Jonathan McKistro okutandika okutendekebwa nga beetegekera South Sudan Nambole. Kuliko abakwasi ba goolo babiri okuli Dennis Masindo Onyango awa Mamelodi Sundowns ya South Africa amune Salimu Jamal Magoro wa Al Hilal ya Sudani, ng'ono akomezeddwawo ku timu oluvannyuma lw'okwejerezebwa omusango gw'okuyisaamu amaaso mbaka wa Lukaunte Odonga Otonga akoyesa omukutu gwe ogwa Twitter. Abazibizi bali mukaaga nga kuliko Nicholas Wakiro wa Dado wa Azam FC ya Tanzania, Elvis Okero Bomono wa South End ya Bungereza, ng'ono gwe gusoosa okuyitibwa ku timu ya Gwanga The Cranes, Joseph Benson Ochayi wa TP Mazembe ya DR Congo, Ronald Muchibyo wa Stars FK ya Sweden, Timothy Awani wa FC ya Shudud ya Israeli wa Mune, Belvis Mugabi wa Motherwell ya Scotland, abawutanya baitidwa Imaika Zero wa Chicago Fire ya America, Jaden Oneni wa Bradford B ya Bungereza, ng'ono yegwe gusoso kuyitibwa ku timu Tadeo Lwango wa Tant FC ya Misiri, Khalid Awucho wa Misiri Le Makansa na ya Misiri, Alan Okero wa Paladu SC ya Algeria, Mune Moses Waiso wa Supersport United FC ya South Africa, abatebi abayitidwa Emmanuel Anodio kwe wa Al-Ittihad Alexandria ya Misiri, Abdul Malo wa Pyramids FC na ya Misiri, Alan Chamba wa El Gowon ya Misiri, Alex Bako wa Ume FC ekibinja ekyokusatu mu Sweden wa Mune Carl Anthony Uchechu ku Mubiru Ikepuzo wa Art FC ya Scotland, na omutebi Carl Anthony Mubiru ne gwe gusoso okuyitibwa ku timu, ng'omutebi Patrick Adwa Ismail SC ya Misiri, na omuzibiza Isaac Mulema wa Victoria Zizkov ya Czech Republic basuuliddwa olw'omutindo gw'ekibogwe, ng'ate ye omutebi Mia Faruk wa Konyaspe ya Buturuki alekeddwa ebbali olw'ovune. Bano bakwegatibwako abazanyi ba waka bataano abatanategeerekeka nga basuubirwa okuyingira enkambi ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi guno okutandika okutendekebwa. You know, we're not guaranteeing anybody that they're going to be in the 11. They've got to come in and compete and show that they deserve to pull on the shirt. But we're confident these three boys can play a big part in what we're trying to achieve in the coming years. Omupiira wakati wa Uganda ne South Sudan gwa mpaka za Afrika ez'okusunsulamu abalizannya mu Afcon ya Cameroon omwaka ogujja, nga Uganda yegenda okusooka okukyaza South Sudan ya Nambole ng'ennaku z'omwezi abiri mu munaana. Omwezi guno olubadde nga n'oluvannyuma lw'ennaku bbiri mu kisaawe kya Al Hilal Stadium mu kibuga Khartoum ekya South Sudan, olw'ensonga nti ekisaawe kya South Sudan mu Juba kya David Zibwa, Uganda ekulembedde ekibinja ekyokubiri n'obubonero buno okuva mipiira ebiri ng'ebwenkanya ne Burkina Faso, nga Malawi erina busatu ngayo South Sudan terinayo kabonero konna.